Omukazi muka kitange. Kitange yawasa kuona naku. Yawasa kuva mitawana. Na omukazi muka kitange. Yateka kitange kubunkenke. Buli kitange we ya mwenyanga. Ngo omukazi muka kitange akwatibwe naku. Yayagalanga nnyo taata aseke kuba na yasese. Yayagalanga nyanyumiro kuba na yanyumidwa. Omukazi muka kitange. Yalabya kitange naku. Yakoza kitange. Tata nasigaza magumba nga fire. Abegomba nga tata nebatandika omuyitako ngeche sitaza. Na yenge nsonga ya mukazi muka kitange. Ninobulumi kumutima. Wamune batoba nge tuacha uo mukazi muka kitange. Era nsabira kitange olunaku lumu. Afuna omukazi amwagala ali mutegeera nti musajja. Awo n'olunnabe n'olukokobe olwo omukazi muka kitange. Njagala okusoka kwa byonna okwebaza omulabi yenna wa Mwattu TV. Amanya nze Edwin Nsubuga, mikwano gyange bamanyi nga Prince Eddy. Edwin Nsubuga, mikwano gyange bamanyi nga Prince Eddy. Mama yali akuzaala. Prince Eddy ono yazaalibwa mwaka ki? Yazaalibwa wa? Ani amuzaala? Wabanga tokifuddeeko ekyo? Prince Eddy yazaalibwa nga 11 ogw'omunaana, omwaka 1986. Omwami n'omukyala bamusi Kigonya Eri batuze bena magunga naye nga nsibuko za nsenya na bale Buyukwe district. Awe katikiro wabuuliza nti Prince Eddy ono yeddira ki? Prince Eddy muzira mamba neddire mamba yanankere ndi musajja mulangira era maaso ga Kabaka nze seyala. Oli wa mamba? Ndi wa mamba. Erinnya mamba otugambye gwani? Nsubuga. Edwin Nsubuga. Yes, sebo. Kati lwaki walisala eno wodda mbitone weita Prince Eddy? Erinnya Edwin nagenda uli angalizitowa nga tunagamba Prince Edwin kizitowa mu. Netugamba Prince Eddy twanguyiza abantu. Ali ku Mwattu TV agala kumanya Prince Eddy yani akola biki? Okay. Like that. Wow. Prince Eddy obukugu bwange ndi musomesa. Ango jeke chokuwa, ndi msomesa, primary, msomesa SST obebi afayo na Olungereza. Prince Eddy ndi head teacher weso meloriti wa King David, lisangibwa mukono mchikoza. Prince Eddy lawyer, munamateko mutende, kesabye patika mwwe patisi. Ngoli na vingi. Prince Eddy alina diploma in music, dance and drama. Prince Eddy alina certificate in guidance and counseling. Prince Eddy alina certificate mu music sound. Music sound and engineering. Tinsiri kane mpriza music. Ne manya bino bijja kola, bino tebijja kola. Prince Eddy editor. Muwandisi wa film. Atengera muzanyi. Right now Prince Eddy obichibi okolo kola mulimuchi. Esa wazinonga siri mchivina. Kuboyo get David to bingi. Esa wazinonga siri mchivina. Ndimu kuandika film. Sakono zizanya. Eranga mubanga sidene nina filmu yange je nakamaliriza najikoze ne Josh K owaje bi images bajita Monica nga ndaga kiche kituse kubana abawala n'abalenzi mu first stay home oba mu lockdown yeno kubereka biche bibatuse ko abana bononese abana bazadde bana banabwe nga tata banetuka nga tonda tuke Prince Eddy ozaliddwa obulamu buno obwa entertainment ebitonto nabi yingirira ojo tyo kuyingirira obulamu bwebitone nga tonda tuka kuandika zi filmu zino. Okay, obulamu bwebitone echampalirizo biyingira mama wange yali munakatemba, mama wange muyimbi, mama wange dancer. Ya kati okuva ku mama ne kijanga kinondole era nine njogere gamba nti talent can be inherited. Ekitone basobola kisikira. Nze nakijja ku mama mwana mujimu omulabira ku ngozi. Wasikira kisikire. Kuva ku mama. Kati bwova ku mama mazo kuzaala oyonso otandika ddi okukola bino ebyebitone. Bwenva ku mama mazo kunzaala nyonse ekintu ky'ekitone kino nkiyingira omwaka gwali gwa 2012. 2012 nezula nti nache nsobola okola musically. Kubanga okusoma eriye mabega okusoma kwonna nzize nsoma nga mama talina sente ne tata naye nga nsoma lwa talent. Era wano mu lugazi na weru lwako omwami bamwita Bishop Enne Kaweesa wamune mukyala we bampererako nensomera okugetwise college nengera abanyamba lwa talent. Nsomye okuva mu P3 mpaka chendi leero amwe teacher, amwe head teacher, amwe lawyer, have a diploma in MDD, I have a lot naye nga mbifunye lwa talent. Bingi byofunye mu talent right now. Yes, omulabi wa Mwattu TV agala kumanya Prince Eddy. Esawa zino mu entertainment world aliwa. Prince Eddy esawa zino
Ekituufu ninako wentu sesejusa. Lwakuba nti wana Uganda oba mu ggwanga lyaffe oba mostly kiri mu Africa. Tulinamu okufa ebyabannaffe. Nenga Prince Eddy sawa zino nkyebaliza Katonda nti mpandise ku nyimba ezinyeenye eggwanga. Ng'abantu bawulira mu background ne bawulira nti Prince Eddy the writer. Ne bamanya nti akasajja kaako. Prince Eddy the writer. Oliera muwandisi. Ndi muwandisi wa nyimba. Oli muwandisi wa nyimba. Yes, onaku nyimba zo wandise koko. Mpandise nyimba nyingi. Dwa kubobu na fubwe tulina wane Uganda. Rwacha haba imbi abamu tebagala bano kola yobu. Kwaka sente ke. Nga kawe rabwe katia. Yika stabe ranga kusasuda. Kutere demu logo ya jiteka moba trademark. Nata jita demu na ajireka. Oso kumpa wako limbali walio wandisi. Nga nae uli uli ya toduko. Kupa wali waba wandisi. Mm. Vanji nga wali ulimba raduka. Nga wali ulimba raduka. Olumu kunyimba ze nalimpa andisero. Olu nkolele nyo. Olumpe mirembe. Radio shike ibaru ito onkubisa. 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 Lua kolera. Nyo. Nangimba nourianga na otose mba wandisi. Nangike njini mbela wepuri radio shike ya imba. Buomba chakonywa. Mboza chakonywa checho. Atebwe chiba chakulia. Onde kumoto onkubisa. Buenka uri angamba wow. Muwandisi chigo wegomba. Kumanda bueno muwandisi gofana nya. Notisi. Omu kubawandisa basingo kunkolera wane Uganda era gwempa respect. Is called Nisenre. Nisenre the writer. Njagala nyo wakawe. Ngate ya guwako. No. Nisenre sawa zino gwempuri la poison. Hanze mua respect. Gwempuri la kaimba ke yako zene Spice Diana. Zengamba wawu gentleman. Ate muwandisi cha akubowa gohuliranga yetaga kuza mchalo. Banaye. Bansonyi weba write echo sinza chikubawo buli omwali na wakawe. Buli omwali na wakawe sola chikubawo. Na Nisenre rachi muwe chitiba. Kanoko kankaise wali wo muyimbi nali sina luyimba lwe no rumu rwenzikirizamu naye paka nakati nsobolo yimbo oluyimba lwe nti obola mu minzani ninga chiyimba lwa Nisenre yakola wako oyo iteza to respecting amuyimba respecting amuandisi bade bigambo byo mwana wota naye nze chinyumira nze chinyumira ali ku Mwattu TV agalo kumanya Prince Eddy muandisi owandika nyimba zo koba ne video kwampu de kugamba muzanya ne film mpandike nyimba mpandika film nkole ebitontome Kubandi author ni muwandisi wa butabo mpandike Emboozi. Kati nkole ebitontome sawa zino nine kitontome kyange ekipya bakita omukazi mukachitange. Tuwe mu bwe tulabe. Fe tuwe mu bwe ku kitontome ekyo tulabe. Omukazi mukachitange. Kitange yawasa kuona naku. Yawasa kuva mitawana na yo omukazi mukachitange yateeka kitange kubunkenke. Buli kitange we yamwenyanga ng'omukazi muka kitanga akwatibwa ennaku. Yayagalanga nnyo taata aseke kuba naye asese. Yayagalanga nnyanyumiro kuba naye anyumiddwa. Omukazi muka kitange yalabya kitange ennaku. Yakozza kitange taata n'asigaza magumba nga fire. Abeegombanga taata ne batandika omuyitako ng'ekyesittaza. Naye ng'ensonga ya mukazi muka kitange. Nina obulumi ku mutima. Wamune batoba ange twachia wo mukazi mukachitange era nsabira kitango olunakulumu afuna omukazi amwagala ali mutegera nti musajja awono olunabe no lukokobe olwo mukazi mukachitange wa omukazi mukyalo acho waandika omukazi mukachita true story inspiration over it's just an inspiration cause abantu banji banyigirizibwa nenga banyigirizibwa batuntuzibwa abakazi bakachitabwe Bino byonna ebintu obikolerawa. Ebintu byange bino byonna mbikolera wano mu lugazi. Ku JB Images awo wentuula. Wano ne kamwe bajita JB Images. Neda sebo JB Images mbandi n'omwami Josh K. Nenga Prince Eddy ye direct oba CEO w'ekitongole kiyitibwa Credit Company. Credit Company ekola bi. Credit Company tulinamu outside catering. Tulinamu ba MC oba abogezi b'emikolo. Abatembesi b'emikolo omuli okwanjula embaga graduation. Credit Company tukola cakes. N'ozisomesa abantu ozikola. Credit Company tutimba ku mikolo. Credit Company tuyigiriza abantu okwogerera emikolo. Mwigiza abantu okwogera emikolo. Bei si nnene nnyo omuntu ayagala kuyiga okujja okwogera emikolo. Bei si nnene olw'ensonga. Prince Eddy musajja mulokole. Bible gye nsome ngamba kye waweewa obuwa. Owanga buwa. Uli jole musajja mulokole. Esebo. Oli mufumbo. Prince Eddy ndi musajja mulokole. Prince Eddy ndi muwandisi wa nyimba. Prince Eddy nkole ebyo byonna. I'm the CEO Credit Company. Nga Prince Eddy si mufumbo. Singofu na chance sawa zinene. Ni waba wajja na kusigamu empeta. Oyinza kuwa sahani. Ni waba wajja na sigamu empeta. Nyinza kuwa sahani. Waba wajja na sigamu empeta. Nyinza kuwasa waliwo mwana muwala
yaliko human resource walito angels. Bamo yita Lydia na Kaombe. Yedira nchima. Then ni waba une mwana mwalo omulala bamuita Cindy Sanyo. Oyo muyimbi oye. Oh no wabumpate. Kati ni waba une mwana mwalo omulala bamuita Jaliyo bakati we bampempeta mpasani. Prince Eddy. Nenda bikanyinzo okuwa Lydia na Kaombe. Mubyo navyo okoleyo ndabo limu bitone munabitone kya singo kwegombesa. Munabitone asingo kunegombesa esawa zino. Manyini na music gwenyumirwe nyesa wazino nyumirwa nye bitu asa ni nduga byakola. Oli omuloko ole onyumirwa ajaja bam. No no ngovude ku chajaja bam. Tuogera ku talent. Nga tuvude ku chare region ne tutunulira talent. The boy is talented. Asa ni nduga. Naye kaguto olumizanze. Ali nengeri je aluka story ye. Bana Uganda dalanda batulinga ngali bintu byo byinkola bulungi. Kugamba bikole adala bulungi. Yes, Prince Eddy ono mu creative events ne byakola byon. Yes, omuntu ayagala Prince Eddy ku mikolo kuwandika tosera nnyo. Ekitufu kiri nti bojja bwe nkutwala. Bojja ngolaga nti wakola nga tukola mukubanga ne package zisinzira. Package zisinzira zofuna. Kati kisinzira omuntu azati anenge bayi yonna. Waliwo birungi byofunyemu ko bukyanga wegata mu bitone wano mu industry. Yeah, ebimu ku birungi byofunyemu ko ne baza Katonda nti manyi we banjulo omukyala ne beba kubembaga. Ebyo mbimanyi. Ekirala nzadde abaana okuva mu bintu bino. Nekyache ne baliza Katonda Prince Eddy tachi asobola mala kukubo dakika 10 ne wabatalina motoka. Nti erinnya ne kifananyi. Oli akubuza Prince Eddy olagawa. Nokusula enjala kizibu. Chizimu ntikuwa newe biikwata soga. Alo, omwana soda, bila bika biganye. Mwana wota biganye. Echo ncheba liza Katonda. Binyigiriza chibi osanze. Kupato niza sana viru njibi. Ya, yeah. Ebi muku binyigiriza biensanze. Nadala, tulino obuzibu wane Uganda, nadala mu Afrika. Abantu bazala, wezala olinji. Abantu besi mbile bikono. Uyagalo kujita wono, nasimbo, uyagalo kujita wono. Chechimu kuchintuwe chisingobu nene. Nechilala, abantu butatu kiliriza amu. For example, nze mvabu yukwe. Besi yange nsinzira mu Lugazi. Niusangaba na Lugazi nga kuyisizake mirimu na ajitwala mu kibuga tena bamugamba dayo ewa mulabe Prince Eddy. Tetuwe kiliriza amu. Katali ku Mwattu TV, Prince Eddy ulabi yaba hii mbicha kwa nagezi mbio ufuzi. Music adobonka. Nyo wagire mbio ufuzi? Prince Eddy, ndi munabi abufuzi. Si wagira bi wagire na ye ndi. Munabi abufuzi. Era ekisanje ekiddako ba nabuyukwe obaba nalugazi municipality ku kawolo nzijja kawolo division jagala bwa kansala rachi ndaba ko muzanyo bante bamanyi kya kola atenga ndinza ra ye kawolo era namaka gange twamaze bulungi namaze bulungi nyo gatege kanti basoka kwe kwa samaka nsenya nabale we wali ekigo kyange nzijja mu politics abamu banda bako ngatambula ne mwami senkaba banda bako wano na wali nzijja mbi obufuzi. Eguru abayimbi batero gende guru gwetozi agala genda ko guru. Sagala genda guru nze mbera kawolo. Ndi we buyukwe. Abawandisi layo mugenze guru. Abawandisi ne bwe batuleka ba writers. Ekitufu kisigala kitufu. Oliba muwe mva na atendo omufumbi ne yerabira akatungulu. Ali ku Mwattu TV. Yes, osola musibirira ntanda ki? Ali ku Mwattu TV na dalanga munabitone. Njagala kumugamba ati wekiririzeemu. Abagamba tosobola soko ulirizo omutima gwo kasto omutima gwo kugamba osobola. My boy, my girl, my friend, my dear, osobola. Ngatonda sibula. Yes, ali ku Mwattu TV engeri joli muwandisi. Yes, osotu amuka freestyle nkayimba ku Mwattu TV. Mwattu TV. Oba mwali mu manyesaga. Olunaku lwe yatondwa eno Mwattu TV kati mujje kama sepewo. Eno TV si kechi. Ye TV jota chabuza. Timwakute kuchate kati. Yaniriza angabu aniriza. Ba presenter bakoze sanyo sensi. Yeru achite bakwate. Balina buzibu chate kati. Omwana soda ne water. Ngaba chikubye munseno. Mwattu TV. So tuitira abali yewe unabali yewe. Wala ukwagala Mwattu TV ne mikwano jyo. Buli omujali ne mikwano jya fejona. Basebo ne banyabo buli ekikula bakitembeeta. Kekasera tutembete Mwattu TV, tujiteke kuntiko. Bagamba kezala kekomba, bulie chichobe chikubero kumpi. Chitiji sabara bachisange ya alie wala yona, wachisanga Mwattu TV kumutimba gano gona laikinga, subscribe, kwata mchipesa chona wala ba Mwattu TV. Batu uo mutindo. Amanya. Amanya, the boy Prince Eddy the writer, Edwin Nsubuga, daddy alalati omubwati.